zineso ndatu zikwasaganya burungi e ono mwala ino banga ayinamu obuzibukako nomanyi si muntu mwangu kubeera naye okitegeera temanyi babadde mulango owulire nga waliwo ebyasobye wekiri naye bino neshadia yatugamba wano juzi mbu munagiza okulowooza mbu eyo nankananga yatugamba wanojjukira Kakono kubaya gama nti yali sasadi ya kakono ayinza okuba tamala ako amwala yadduse kakono okubala namugamba kati olaba mpulidde nga mugamba mpulidde mugamba mbu simanye andi mulukwe oluba sente oyo simanye olulya sente kati kambabulire kino nze sikwatangako ku sente ya muntu waliwo naye ankubira essimu ngaayagala ziweereza nze ne mugamba essimu esindikibwako sente ya kakono era bwe nti era singa nali njagala sente nawe ndimugaye ziteekeko nze sizikwatangako sente zammwe aba asonda sente zammwe ez'emikolo mwebe ngamba nze sikwatangako ku sente zammwe ekyo mbeerewo nga mukimanyi yekatisente kuba tuzirya nga ate emikolo gyakolebwa obaddewo ngaekifaananyi kisika sente mu baana nagwe gwe bamanyi lwaki ogamba tukwata sente nga ate ati neewunya n'omuntu ava eri n'agamba mbusimanya kati abaho agenze n'agamba mbusimanya mbukako nayagenze naleeta neka naakawala batubbe naye nga waliwo neyava ku layivu ya kakono nga sente alirwede ziweereza nze nemugamba munaaye sente si yenza zikwata sente zisindike ku simu ya kakono nze ezo sente zebasonda si ze zibadde zindiisa naye wakkiriza nti bagenda kuwasa mu vidiyo ye lwaki tojja mu vidiyo nga weegaana sentemwalya anti ndaba nammwe temuli mu vidiyo ate kati saawa zino simu ngitadde mu caagiendenaali mu vidiyo simu ngitadde mu caagi awendi temu nze kambabuulire ono taatawuli amugambe omusajja ali nnyo ddambo alidamaaaasama nnyo nga n'amanyo manenenti damagi ngaamaze okulyalyalya emirundi nga kikumi nga mumaze saawa zino mwagalaba nti kakono damagi basabe wakugaa embuto kakono damagi nejaka namugamba mu byonna byokola jamu famire yange siraba lwaki mmwe mugiteekamu anti era babadde bagenda kusala mu famire yo kakono omukubide takwata ali wano kulaitu ayega waali mwamazedde okulyamusirike ono yiga sherifu kati tuli wano kulaivu yadde n'omukazi avuddeyo n'agamba musigo ogenda okwanjula ono gwe badde ogamba gogenda okwanjula anti soko jokiryalinga gogenda okwanjula mulala si yeye awunze bambi tuganye owomusajja mu damagi nobwabeera gwedenekankubuli ono omwala bamugobeza kakono kweyagale kogaane kakono ambu aliko obulemu yeamugobeza mbw alekana nyo nekulaivu ataawe mula nze kankuli tata omuno omwala gyali ne maama we bwe balaba zino vidiyo nga yali mu kifaananyi deno njagala babuulira kino gwekitawo yagana okukola embaga jangu tukupangisirize woteeri mukolerewo embaga etwagala mukolo kuliko nabaho ayinza okutya okujja aaobawaisaamu eggaali ajja agambe kale kae oli aba musajja kikirina okuggwa kakono tamanyi mukazi ono kubanga omukazi wuno ali mukubira kakono olaba netiwaka mbwebuze dani atobuuza netiwa sebo sinnamukubirako ate eno esimu sije nkozesa okukubira abantu eno esimu sije nkozesa okukubira abantu era sinnamukubira namukubidde dda amasimu nga takwata namukubidde dda amasimu nga njagala munnyonnyola ekiriwo nze kyeŋŋenda okwogera nga takwata era bino ŋenza obyogera talina kyamanyi
Uya nza kambabu ya Danila. Ulaba igaina no mukazi. Mamugu ya vipenja. Uye mara baba igaasa mamunyo. Neba mugoba. Mukazi ya yagi na mkube mbaga. Katika mkuli da kwa mkwano. Inze tekinu siche chango mesezi za kakono. Ah, ulaba achogede. Achogede wale chango mesezi za kakono. Siche chamu ngobeseza. Ntiche chamu ngobeseza. Chamu ngobeseza. Checho chemba gambi. Ntiche chatuwa ukanyizo kola zividi yezo. Ina maikisi. Odi agala kuwasa mukazi mula ateta agala muteka mu kamera. Kati kwa kusabati ya, bakusabati ya bwana omera mu busa mu busimba. Nyambi wa bali ne kulacho tukula badongo. Kati kwa agala ogena mu kamera. Ana koba. Koba.